Mbaniriza nate ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tufumba akatogo k'amatooke n'ekyennyanja. Mbeera nga subscribinga, likinga video and share. So beera ng'ofuna ekyennyanja ekikalu okinaazeeko kuno kungulu bulungi nnyo okuggyako obukyafu, enfuufu eyetera okubeera ng'ebigendako naddala wano baba bitadde ku makubo oba wonna baba bitundira bibeerako enfuufu bye bigenzeeko. So nasoose kukyozaako, oluvannyuma beera nga okimenyaamenyamu pieces z'oyagala oba okusinziira ku bantu bameka ewaka b'olina b'oli mu kufumbira. Oluvannyuma beera ng'otandika okuggyamu amagumba naddala singa oba olina abaana bateera amagumba gano tugaggyamu lwa nsonga buli w'otandika okufumba amagumba gagwa mu mmere. So bwe gaga mu mmere gasobola okubeera nga galemesa omuntu okulya oba nga gamutataaganya ng'ali mu kubeera ng'alya. So beera ng'otandika okubeera ng'agaggyamu. Twerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified olemba nga mpostinze video empya. Beera ng'onyiga kade era obeere ng'onyiga ku all notifications such that notifications onoozifuna eza video zange. Oluvannyuma nga tumaze okubeera ng'ekyennyanja tuggyamu amagumba agasinga, beera nga kati okinnyika mu mazzi, amazzi gabeere nga gali waggulu w'ekyennyanja. Ensonga lwaki tunnyika ekyennyanja kino kisobole okubeera nga kigonda. Ebyennyanja ebimu bibeera bikalu nnyo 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 nga kikalambadde. So buli w'okisookinga mu mazzi kikuyamba okubeera ekyennyanja kino nga kigonda nti otuuka okubeera ng'okifumba oba nga mukirya nga kigonda bulungi. Oluvannyuma nawasa amatooke ne mbeera nga nganaazaako ne nteekamu amazzi ne ngateekako kuli gagira gatandika okutokota. Nze zino ingredients ze ngenda okubeera nga nkozesa: ninamu ennyaanya, obutungulu, katungulukyumu, coriander, spices ez'enjawulo, nakozesezzaako ne ku green pepper. But oli waddembe okubeera nga ku zino vegetables oba ingredients oyongerako oba otoolako okusinziira ku ki ky'olina ne kye weetaaga. Ennyaanya nasazeewo okubeera nga nziblendinga such that zibulira bulungi nnyo muli mu mmere zireme kubeera nga zirabikiramu. Era kino osobola okubeera nga either okozesa tomato paste oba ennyaanya n'osooka n'oba ng'ozifumbako okwongera okubeera nti ozigonza. Kino kikuyamba okubeera nti zanguwa mangu okujjira mu mmere n'obutalabika mu mmere. So genda maaso obeere ng'oziblendinga, naziblendingidde wamu ne katungulukyumu because ne katungulukyumu nabadde nina mu crushinga. So oluvannyuma ng'emmere emaze okubeera ng'etokota bulungi yonna efuuse kkala osobola okugiraba, beera ng'amazzi gano ogatoolerako ddala agasinga. Then olekemu otuzzi tutono otandike okubeera ng'ogattako kuno kwonna ebirungo, obutungulu, ogattemu ennyaanya ze wablendinze oba tomato paste, osooke obeere nga omudissolvingako wali mu mazzi katono, then olyoke omugattemu ne spices zennyini obeere ng'ozigattamu. Tugenda kubeera nga wano tuteekako emmere tugireke ebeere ng'etokotamu, beera ng'ogattamu ekyennyanja. Ebyennyanja byonna saabikozesezza because ekyennyanja kino kyabadde kinene nnyo. Natoddeko ekimu kye nakozesezza mu katogo, ekirala nakikozesezza mu video yange endala nja kubeera nga ngipostinga anytime soon. Then beera nga okozesa era amazzi ago ge wanyisemu ekyennyanja obeere ng'ogayiwa mu mmere eno gabeere nga gabisse bulungi nnyo emmere. Oluvannyuma bikkako, gattamu butto, obeere ng'otestinga omunnyo ne spices, obikkeko oleke emmere etokote paka nga amazzi agasinga gakendedde mu yo. Akatogo kawooma supu, so omakinga sure nti nno ofumbira ku muliro omusaamusaamu oba oguli medium oba low okusobozesa okubeera nti amazzi gonna tegakalira mu mmere. So osobola okulaba nti oluvannyuma nga amazzi agasinga gagenze gakalira nga musigaddemukko supu, beera nga kati addingamu green pepper ogattemuko ne kotimiri. Kotimiri olekakoko omutono w'okuganishinga wali eri ng'omaze okubeera ng'osaavinga emmere. Bikkako emmere ogireke etokote okumala eddakiika 2 ku 3 nga eyidde nga bwe muti bwe mulaba ng'eri so yamye. Ekyennyanja olwedde nakyo kiba kyayidde dda, so yeno engeri gye nagisaavinzeemu. Osobola okubeera nga kuno ogattako omuzigo gino egyaffe, omuzigo gw'ente, so n'obeera ng'ogyenjoyinga bulungi nnyo nti omuzigo guno nawo gwongeramu flavour endala ne taste. So yeno engeri gye nagisaavinzeemu. Nafinishinze up ngateekako coriander oli yabadde yasigaddewo nga ddinayo oba lunch yo eri ready oba ekyenkyakyo mu ngeri gy'oba oyagadde okubeera ng'okyenjoyingamu ne famire yo. Osobola okubeera nga kuno ku side osaavingirako ebitula eby'enjawulo. Osobola okubeera ng'oteekako juice yenna gw'oba osazeewo okubeera ng'oteekako. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Until next time, like, share and leave a comment below.